Saza lyange buli mupiira gwe linaawangulanga ngenda ttiimu yange nagiwa emitwalo meka ana mu ngeri y'okukola ki okuzzaamu amaanyi. Ssebo Father Kiganda, twali ffenna ku Sande ewedde n'oŋŋamba mutabani wa ate nompa ekijjulo ekirungi ennyo Father, nasiima nnyo Father. Bwe nava e Kateera nagenda wa Father, Father nangamba tova nga tukoze eki. Father amanyi okufumba, Father afande oyo amanyi okufumba. Banange tumwebaze nnyo era emikolo girabo nagenda saalya nalya wa Father ani nangamba ndayiro twebulayo ku mukolo gwawa gwekanone ate omukulu waba alagidde nze nakolaki nze siddamu. Sebo Father, mu nteekateeka eno oluusi sente za Uganda nze nzikoowamu, kati nze ne $2 eziri 76,000.